Sijja kuba nsosola naye nga nange ndi wekoma. Nti emirundi egisinga gyonna esatu yabadde bannyabo ne bassebo, nsanyuse okubalaba. Njagala okubeebaza nti olukiiko luno emaanyi etuyita kuki power. Nze kyansamba lwaki wetulire taata oyo Juzi okuva bwe babadde mu kamyufu kaabwe bye beekola balabuse abo kuliko abagenda nabo katukola ki? Bwe tusanga omuntu w'NRM wano ng'alina obululu 15 bw'MP ne bw'anaaba agudde tujja muwawaabira okubba. Bajja kufuna awo 2,000 bwe bityo, kubanga munnange mu nsi muno abantu abanafu b'okusalawo tebaggwaayo. Bano tebalina bawagizi, balina gye bayita captive support. Era obawulira babala twakawa abantu bwe bati ssente za PDM, bwe batyo babala obululu. Tebabala mukwano na buwagizi, babala ebyo simanyi ssente, simanyi waliwo abasomesa bwe bati, simanyi bwe bati, ebyo bwe bityo bye bakola ki? Bye babala. Naye nga mumanyi nga bulijjo gano amaka, eno ye polling house ya disitulikiti y'e Mukono namba 1. Wano we tusinziira ne tuwangula na buli muntu n'awulirirawo emirembe ate ne ofiisi yaffe. Era tukyaliwo. Tujja tambula ne bannaffe bonna bwe tuli ku kabonero ak'amanvuuli. Naye abantu baleme kulowooza nti bajja kukwata akabonero k'ekibiina ky'abantu ate nga bo kubanga waliwo abantu abalowooza nti osobola osuubula manvuuli, nti osobola okujja ne weewombeeka n'okwata ki n'ogisuubula, gy'oyogerera yonna tokyakoona ku Kyagulanyi. Bw'okuba obupande bwo tetukulaba nako ng'otaddeko wadde ekifaananyi ky'omukulembeze waffe, ate nga ku luno twasalawo posita yaffe esookako kifaananyi kyani kya pulezidenti. Naye ng'omulaba naye ali eyatudde yeekwese mu kitanda wansi ng'ate agamba nze nina manvuuli. Tubawadde omukisa muveeyo gye muli, tubawadde omuki manvuuli tugikwagala ogikutte ng'oli mu field ng'onoonya kalulu ka pulezidenti waffe ke kasooka muki mu ddiiro. Waliwo n'abamu ab'omwoyo omutono atuuka n'abantu n'amugamba nti gwe yogera bibyo toyogera ku bya Kyagulanyi, naye n'asirika. Kitegeere nti bannamukono baba bakulimba, baba bakema buki bukemi kulaba bali bonna abantu ba Kyagulanyi. Era olugira nga bakuloopa honorable gundi azza wano ne tumukiina naye n'akikola ne tutegeera nti oyo mutunulemu ki nga bwe oli agambye nti batutumamu bambega, naffe tubatumamu baki bambega. N'olwekyo njagala kulabula abalina kaadi ya NUP nga nze nti ambuleera omugaso gwayo gwe kubeera komanda, kubeera komanda ku lutalo olunene oluleeta Uganda ki. Bw'oba tosobola kukomandinga lutalo tujja kunonako tukugambe ssebo ambuleera yaffe wagifuna kugiteeka mu kitanda kyo. Tewaliwo muntu munene kufa alina nsonga ku munne kyasobola gamba mbuuza empalana gundi. Kye tugenderera kinene nnyo okusinga empalana. Ebimu ne ku bituyombya yennaku etuteereddwamu, kubanga buli we mubeera mu nnaku n'okwerumaaluma tekukola ki? Tekuggwa. Naye bino byonna nga biwedde tolina excuse kutuuza ambuleera yaffe waka. Tubaagala mu field, muli bakomanda. Newankubadde mmwe abagyesunga ogikwata ku LC wano, mutandikireewo okutulaga, kubanga oli alinda yagirinda ku LC wano naye kati akyamagaamaga. Kakati naffe tukyabakola ki? Tukyabalaba. Ekibiina kikyabalaba. Okufuna ambuleera si kumala nti biwedde. Aa, olutalo terunakola ki? N'okutandika lutandika buki? Butandisi. Tulina okukola. Banange, kampeyini eno bagipimye ku mukadde ne bagifuula nyimpi nyimpi gy'anaasobola. Naye ate eri ffe abalwanyi batwanguyiriza nti olutalo lwa nnaku ntono, tosobola kuwaayo nnaku 120, ezo ennaku nnyingi nnyo. Mwene UP tetusuubiramu muntu yeesunga kulya Krisimansi, kuba ffe tetugenda kuwummula nti tuli mu biseera byaki bya nnaku nkulu. Aa, baagala kulabirira. Waliwo abantu mu ffe nga bo tebeesimbyewo, naye n'osanga nga bakolana nnyo n'okusinga ffe ate abakoze eki abeesimbyewo. Bw'oba toli mu field, olina okulaba nga waliyo omwana foot soldier, ye gwe wawadde ekikomando abeere muki. Abamu nga basakirira bannaabwe, abamu nga muweereza amazzi, abalala nga bagenda ku front line, abalala nga banoonya ebikozesebwa. Bwe tulina okukola. Mujjukira omulundi guli kampeyini zaggwa, nze ne nzizaayo ssente ze baatuwa okukuuma obululu wano. Naye ate ndokambabuulire, ezo ssente nazijja mu nsawo yange, kubanga era waliwo abantu abamu abaleetanga wano empapula, nze nfudde ente njeru, bansasule ssente zindeese, ne tubawa ssente. Naye ne ŋŋamba kiwulikika kitya nti ate n'omulundi guno temusuubira kuffe kusaba ssente ku kitebe. Pulezidenti nga gyemukono, temunsuubira kusaba ssente ku kitebe kukola rally za Kyagulanyi. Nedda, temunsuubira kusaba ssente ku kitebe nti noonye ssente, pulezidenti ajja emukono, tunoonyeeza emizindalo. Ffe abantu b'emukono tukikole. Ffe tulina okuvaamu buli 100, tweweeyo. Basebo ne banyabo, ekirungi kampeyini za nnaku ntono, tugenda zimala bwe mukkiriza nga bwe nzikiriza. Ennaku z'omwezi 15 Uganda eriba eyogera birala. 15 January. Njagala kugumya abacouncillors, abantu abasaba ebifo mu local government, nti mmwe ebyammwe mugenda kukwata kiwedde. Kasita tumala okuwangula olwa 14, mwe mugenda kukwata kiweddeko maki, okuggyako era gw'olaba atunulatunula ng'amagamaga yatali mukkiriza, nga ye yatuzzeemu kunoonya akafo ka wa kansala, naye nga muli mutima asula agamba, "Maama Museveni era ajja kabba, naye nze mpitewo. Ekyagulanyi bajjamu bba, naye nze mpitewo." Omulundi guno ekigambo protest vote ekyo tekiri ku bipande ebyo lwa nsobi, kitegeeza kyetuliko okufa oba obutakola ki. Teriyo mulundi mulala, teriyo mulundi muki. Tuve wano nga fena twesuubiza nti teriyo mulundi muki, bwe muba mukkiriza nga bwe njogedde.